Eh, tugenda maaso ate neteka tugitandike firimu yaffe yatulese ate neteka akawungezi k'olwaleero so nga evudde mu bannaffe aba Bumala Studios nate tutandika butandisi entandikwa firimu egenda maaso tuli wano lwaki na Uganda kino era nga bannaffe aba Kacyanga Films be bakutuusizaako tulaga tube nga tulaba ku talenti ez'e Kacyanga Eh, bakutuusiddwako Busula Rafairo tugenda kulaba Segujja Richard Muziranjovu Namugenyi Anita ku sikuliini ekyali ku ntandikwa tutandika butandisa ate nate nagambye nga bulijjo isola bodisan VJ M out M Nation tubatumidde mwenna mwenna abasobodde okubeera naffe akawungezi k'olwaleero Princess akambuulire akambuulire Sengendo Edward ekyali ntandikwa tutandika butandisi Kawompo Jamada gaali gaweddeyo Namubiru Viola ekyali ntandikwa tugenda maaso ate nete twaga tulabe endeku mukaleega mukaleega ano endeku muleega Busula Rafael script writer ekyali ntandikwa tugenda maaso ate nete Segujja Richard locations manager tukyali kunyanjula tutandikidde wa kyemanyi ku kacyanga tomala gasalimbire mu buli kkubo lyonna ekyali tandikwa firimu egenda maaso atonnya butonnya hmm? Avuddewa munnaffe yasooka ne yeetegereza enjuyi zombi yakatonnya butonnya alinga amasannyalaze ekyali ntandikwa firimu egenda maaso n'alyoka atagala nga alimu drunkard taichi lengera bannange ntandikwa firimu egenda maaso kumbe ku sayidi eno waliwo abalenzi babiri abajja ntandikwa firimu egenda maaso Bagabaga and advocates huyo alimu drunkard bannange abaffe alimu drunkard fist agudde ennume y'ekigo naye engeri gyali omukazi alabika agudde enkazi ya kigo mpaka mu buyukiyuki amaaso tegalaba bulungi tuba tuliyo nga bagabaga ndi advocate nze nakugaa lumu ndi kayoola naye kabamya erindako kiki naawe olabye ki kati gwe olabye ki bannange balenzi mujje munnenge ate abalenzi balenga atamidde olimu amagezi naye gwolaba oyo omukazi naye just myaka mikulu kweyogereza ku bavubuka bato gwe tokalaba katemereza nga akawayalinge ku soketi kalina ekizibu vaayo tetujja kulera kulemera ku wansimbu wadde tubadde tunyumya ku byabakazi oyo muleke mwana omukazi obwo omulemera kugenda gabakyali baffe mpulira n'okuwunya kawunya naye naye toyagala kuyamba kumbe bagabaga ayagala kuyamba leka naye tugire tuyambe omuntu bagabaga bagabaga ngenda kuva mu association yo bagabaga kanyambe omukazi omulaba mukazi mukulu anze siyamba bakazi bakulu naddala nga awunyanga oyo kazi wuyo takyuma akyumeeta nyabo oddawa eno oba eri oba eno oba eri yonna ongenda ekyali ntandikwa ndabika ngenda eno tamanyi watuufu wadda eh, tomanyi gyolaga eh, eh. wonna wolaga ngenda omanyi abuliddwa omukazi alina endeku ng'ezitowa endeku eringa erimu jerikaani bbiri gwe mukazi gwo ku butamivu bwoliko endeku eno obadde ogisitudde otya wotadde mumwenge kikula ki kino onywa ku mayinja oba nagibaba kale jankuyambe situka nga bwensituse bagabaga ndi advocates nga gyayamba omukazi omukazi gwe twalengedde engeri gye yazzeemu gwe tutategedde yatonye obutonnyi obwedda atemereza alinga aliko ebitambo wuuyo ngwataako aa eh! omukazi atamidde bulala n'omukazi nagunywa bwatyo baaba oli aganye omuyamba nengera entambula kati tugenda okuba ene tujja tudde eno bane nsanyuse nyo eradde nnyo ssebo bane nga nsanyusa balaba eradde bane muli mutyolese bali batya yesagujja Richard oligino names agagiragira bwenga kati amayengo ge gandeese ne eh, bannange wamwe tewabeereka ka Vanessa kewuba bwe kewuba bwe kewuba ne ŋŋamba Vanessa natuusa Vanessa waaba mu laavu eri laavu ebeegaze kaakati Ono naye avudde ku lukalu ekimuleese kazinga kano abadde anyumya mboozi ya Vanessa. Omanyi be emboozi ya Vanessa teggwa buwoomi, naddala nga lw'osoose ogituulamu. Munange omwana okuva lwe yajja eno ne twewuunya, ne ŋŋamba omwana naga nange nagambye omwana ekyamutwala ku bizinga kiki? Abaana abawala badduka nnyo ku lukalu eyo ne bajja ku bizinga. N'agamba kakati omwana oyo nali njagala abe nga ajja muwulidde, lwaki yakwata ekkubo n'atadde ku ssomero? Wulira, n'agamba nti omuwala gw'onoonya n'okufumbirwa yafumbirwa dda, ono kali lugambo. N'amugaa nze nali manyi mwamuvaako, muleke atandike ensi. Mpulira abeera eyo naye n'abantu babeera nabo era simanyi mannya goyinza bayita matuufu. N'amugaa kyolina okumanya embeera yo nonkakali. Okay, nze nkubuulidde gy'abeera naye sigenda kuwerekera. Kati tudde neyayambye omukadde. Waliwo omuntu gw'oyamba ne weevuma lwaki omuyambye. Okuyamba omuntu atamanyi gy'alaga onaatera deegaawo tunaatera otuuka yongera mu maaso. Leero gwewo tewaliiwo siteegi, ogenda bw'otyo gendera ddala. Wulira walagira bamanyi ga walagi bw'ateekamu eyo maaso n'ateekamu livansi awo ali awo tategerekeka. Bannange bukyanga nyamba naye nange ndabye abazadde mwegendereze. Kati linnya ki ly'otuma omwana mbu bagabaga? Tugenda maaso yiino, sirina kyakkola ng'asalawo agende maaso n'okuyamba n'ekizibu. Naawe oli ng'aliko ekizosi eggulira bulala, olinga mmotoka. Tambula tambula tambula, okyuma wenna wenna wenna, olinga engoye oba oyinamu empitambi. Bannange abakazi kwagalwa naye n'omukazi asala ezike mu ngoye kuba kutama kwennyini. Bannange bw'aba talina maanyi n'asalawo akola ekyajabu. Ono bagabaga ayagala koowa. Ne tudda ku muzadde eyazze ng'anoonya omwana. Kati sooka okkirire bw'oti, omanye ebintu by'enkambi tebibeerako mbu oba eno main street era oba olina omunomulagirira. Kwata mu lukuubo olwo oguke mu luli oluddako, okkiririre mu lulala oluli awo, owetere ku mukunyu ogwo. Endagirira y'omu nkambi tebaako street ng'eno bagiyita gundi. Firimu egenda maaso, n'atambulirawo n'atambulirawo, laba gwe bawerekera. Kati lwagenda ensi eno gwe oba ogenda ewo oyitamu kabira ye nga kakwata misana kana eno uno akankana ng'ali mu mota, ogenda okwetegereza nga yesimba gyali omwenge eh? Ungamba wongamba wano mbu simanyi otuuse mbw ende kuteeka awo mbunno atuuse gy'alaga eh, endeku naye ezitowa eringa kyetere. Wano wembeera wala gy'alazeewa wala gyamutadde mbeera wano amaaso ne gaterera namaswanku agamba ki eh. Mbeera wano namaswanku n'akyusa enjogera. Ono genda okwetegereza omukazi ayogera bulungi, ali steady, olukyumuko lulazeewa n'okukyuma takyakyuma. N'agamba nti gwe mbadde nga nkulaba ebbanga ddene nnyo, nkimanyi bulungi nnyo, naye bakusindika okuba abayaye tosobola. Abayaye ki? Teweebuzaabuza, bamusindika mu batujju tasobola. Kyeŋŋamba tayingira magye, akuna saluti. Musajja omukulu alina n'ekirevu, omusambwa gwali gwamulaba dda, naye engeri gy'olina omutima omulungi oyambayamba bagabaga, alina omutima oguyamba. Kati kyobola naye ogenda okwetegereza bamugamba anywere ku ndeku, abadde agisituza amaanyi, endeku newewuka bana endeku ewewuse kati obedde tuva eri ngaendeku ezitowa, kumbe onkwatiddwa ekisa. Kale banne obedda ndabira eddala endeku ezitowa nywe ku ndeku oyo n'ebizibu byoyingira amagye nga bw'ofubutuka emisinde obeerako fast paced. Okitegedde? Eh, eh, Kakati eh, go ge maanyi, amaanyi kyeŋŋamba ag'obuntu obukulu, amaanyi ge ag'obuvunanyizibwa. Omanyi waliwo amaanyi aga kazo kazo energy, naye wabawo amaanyi ag'obuvunanyizibwa. Amaanyi ago makulu nnyo. Woba tolina maanyi ago ebintu biba bibi. Tobalansinga minzaani. Kati weesiigeko endeku si yakunywa, nsiige ku lubuto, sinika ebirevu. Nkugambye waawa ekundiri eribuliddwa amaanyi n'okitunulira n'amaaso ne gakuluma. Ekundiri eribuliddwa amaanyi bastard. Bannange onnyambye, omukazi abadde anvuma obunafu. Bannange, omukazi abadde anoba wiiki ejja, neewulira bwenteredde emmeme maama. N'amugamba bw'oba osiiga wejjukira bino. Eddagala eryo ndikuwadde naye likozesa bwomu. N'amugamba eddagala eryo liyo wekka. Ate ono omwami alina olugabanguzo, alina olugabanguzo. Kola ekintu nga bwe nkugamba. N'amugamba buli kimu kikole. Embwa ezikaaba ziva, mpulira embwa ezikaaba. Engeri gye bali mu kabiro ono awulira bulala. Efirimu egenda maaso. Kati sumulula osiige, wangi sumulula osiige. Naye nga bigapun Balamu promoter ewebale nnyo okwasaganya mwana mulenzi Balamu. Tugenda maaso bannange. Aiba ogenda okuzza amaaso, eyamuwadde eddagala agenzi, naye ng'ebigambo byamulekedde bibadde bikulu nnyo. Ebigambo byamule kasitende kwagimpadde ekyo ekikolwa ekisembyeyo si kya buntu bulamu. Yalabise so friendly, naye kati ndaba wakwegendereza. Kaka tugenda okudda eno ninemu ebintu byammwe ebyo saagala bwakwebuzaabuza. Ati nagenda yitale musiiza kozi nimi ziri bbiri ezo. Kati ono musoga aviire yitale, olwo aba avangulu eyo. Nze kyembaagalako bagenda eyitale buli lunaku nga teri passport. Tubagala nnyo baganda baffe. Kakati abadde ne munne ne basanga omukazi oba kiki kyabala namuga ebisumuzo biriwa? Obadde ebisumuluzo ndi wano ninze mmwe. Kati mbadde manyi gwobireese. Namwe talina magezi kwendi nze obutaba namagezi mba nfaanana ggwe. Kati naye natudde dda wano, ate ekyokusula kigaana. Nze atambula jja era engeri gye sibireese, tulinde oli abirina. Kakati obwedda tulina ate tulina ebyokukola. Gwe ekyobadde olowooza nze obwedda ntudde nange, era obwedda ntambula n'ekyo kyakkola. Toleeta muliro kasingiri kayiweemu amazzi. Tuddako ewa baggabagga kiki? Kati onywera ku ndeku. Kino si kyakunywa, kyakusaaba. Alina ekyokusaaba kye bamuwadde, ekyokusaaba. Olinga ava okubba. Naye ndaba nno noweekera otuyaniriridde oli mubbi. Kati nze sibbo manyi tova ku ebyo. Lekalindako, mbadde nkyava eno ate kati era nzikirira kuba mbadde era nyambuka. Ebyokwogera byamubuze dda, awunze ku kyala be tayagala kyogera, bayinza omuyita omulalu. Lindako. Tukuyita ogende okole, balina ogenda. Saagala oteekemu muliro. Saawa yagenda kukola, olina okugenda. Tunoonya obedda anaavuga akalumba oba keeko era alina okuvuga akalumba. Aye kati saayagira essaawa eno abadde alina ekibadde kimulumira ebbanga. Omanyi ng'olina endwadde ekusumbuwa bbanga ddene, bw'ofuna akadde akagiwonya oba yagala ogenda okakase amaanyi gali mu ndeku. Bagiyita endeku muleega. Nange gwe bw'onodda oba toyagala kukola, nja kugaba omulimu bagutwale. Owulidde? Ŋŋende numbise. Najjukira omukazi ono yamugambye, namugambye ekizibu kyo ekyo kyolina, njagala okulenga asiga ebizigo, osabe olusaba olwo oteeka wali kizibu tossa abalala wangi. Ate bagabaga amagezi alina matono, ajja kusiiga eddagala kabina ono eddagala ajja lisiiga mu matu. Nze nkubuulira, ajja lisiiga kabina agejje livansi, ajja kutumbika olubunu. Gokola bulungi. Kati ono amulaba apakunkana, tamutegeera. Lwaki gamba ebitwe nga tobitegeera? Kiki kiki? Kakati ono naye kumbe naye aleese omulimu, naye alina ekizibu. Bannange oba abasajja ennaku zino kiki? Amaanyi matono, tebalina maanyi bambi. Banange abakyala, tovuma musajja eyeegaya, muyambe yambe. Olengera omusajja ow'ekirevu obusiraamu agawuuyo sunna, naye kati sunna mukyeyerebera. Tugenda maaso kakati. Ono yagenda n'aleeta obuzibu. Ogambye naawe ova ku linona mpaako tugaanira ddagala, tebagabana ddagala eryo, tebagabana ddagala, ojaleeta obuzibu. Nange nina gyenva. Ompeeko nze. Sikwagala, mpa njagala. Naye mpa naawe. Leeta naawe. Olaba, leeta nyweko. Lino si lyakunywa. Ndi bubi. Ndi bubi nnyo baaba, nyinza okuba nkusinga. Teekawo omukono. Kati kale nga jamuweeko bagabaga. Kwata, ogambye nsiige ku matu, osinika ki? Siiga eno, siiga awo, teeka awo. Eh? Lutalo. Namugaa kati ga amaanyi gompadde gannakumeka kwe ndi baŋŋambye katono katono siiga awo. Kati n'asiiga ku sipanda. Kokeesiga kakola. Namugaa naye akadagala ka leero oba kakola oli gwenkawadde wemukunyumiza oyinza okesiimuulako. Wenkubuulira akampadde ojja kesiimuulako. Tugenda maaso mwana, lwakuba nange simanyi kati nyinza okukolera ekisa nemba nga nekoledde ettima. Alowooza amaze kukola nsobi, kati njagala gezesa. Owulira otya? Ogenda okwetegereza ettooke, laba okutumbiira. Bakozesa ngoma n'abendi ono. Namugaa ninawe ngenda ogezesa amatooke si mabi mu sayizi eyandiizi namunwe oba nakitembe. Ono afunye eki? Omyayo nakkirira tetuukole kalumba, akalumba kaleke kankya, akalumba kankya. Kakoze. Oh, eh, omwana oyo engeri gyatambudde bulijjo yazze okutambulwa bulijjo atambuza mbaliga, akkiridde wa bitege, kumba alina okugejja, okugejja kwafunye. Kati nze syeseera, omugabi teyeeseera. Bwemba musiize ŋŋenda kwesaaba. Sunga kenfunye edda. Njagala nfune ekisiki nkikuba omuntu agambe bannange. Omukazi musi. Ono omukazi kyatuko yagamba leero omukazi agenda mutta, agenda kuddayo kano ekisiki kane. Tudda ku mukadde yanonye omwana, olwamulaba omuwala naggalawo. Naye bannange abazadde tulina ennaku. Laba goloofa gye baleeta omuwala, laba goloofa ali mu estate. Taata, gwe mwana gwe wajja kukola ki? Okuva Wajja kufumbirwa oba? Eno mubizinga. Kati omanye emizigo egyo kubako aboolugambo n'afuluma, afuluma nga ebimukwatako ennyo, kumbe ne katenine naye eri kalebwerebwe. Ne kateni gyalina eri kalebwerebwe. Soka otunulire amaka ge wavaamu, amaka gaffe ogamanyi, masomi. Kale nno. Tewali mwana. Famire yaabwe yali yabasomi, naye teri muntu eyeefumbiza. Omwana ono laba wajja yeefumbiza, aswaziza nnyo kitaabwe. Nsonyiwa taata. Oguyumba. Nene taata naye omulaba saagala kyogera. Emusomesa affe omulungi naki tugenda mu maaso, naye nga ne taata anaakuza omwana n'abaamu amagezi. Pakinga buli kimu kyonna kyolina. Kati yamugamba pakingirawo ebibyo. Nange bamuyita Segujja Richard okuva mu bannaffe abakacyanga Film Production. Neyingirireyo. Tumumanyi musomesa mulungi era tukwebaza ssebo omulimu gw'okoze ekyokutumbula talenti ebina Uganda. Kati omwana n'amugjayo, tugenda maaso naye nga big up on Marcus DJ. Ha bane, omukazi oyo ngaomwana oyo omuwala adde yeeraga, kumbe adduka naawe. Nengera akayumba mwasula, naasula ku mukeeka. Naye bannanga abakyala bagumiikiriza ensiitaano, wawa osiitaanira awo. Eh? Laba ajerega naye kateni eri kalewerewe yakwegendereza. Kati eyamiza ebbogoya ali ku kizibu. Baby, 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 olwo nno ye yawasa, ye yawasa neighbour, neighbour. Kakati yakumyemu omuliro, esigiri etuntumuka, anoonya wawumuliza obuzito. Owaayo nonsonyiwa okugjayo ono omukyala wange alazeewa? Kuba mbadde nzize kiki ate? Taata we tamunonye bubi nnyo. Era kitaawe azze mukambwe gwe abakussa nga obadde owedde. Ii, kale bamutwala ate lwenkya muse. Kati omukyamu kunguumulizzaawo bannange nga mpulira nfa. Bakutewo. Omanyi okuba nga awulira okukaluba okukaluba kwereere. Kati ye ng'otambuze kiki? Ono ogenda okwetegereza mulirwana naye nga kyaba. Na banaatera olinnya eryato naye ng'oli bulala. Siina bulala bulungi bwendi, ndi bulala bubi bwereere. Kasooke nzigalewo estate. Tas n'agenda banaatubbira omukeeka bagwagala. Kamuleete. Omwana ng'abadde ow'embaliga afuuse wa bitege. Kiki ekimutambuza aweewuubawuuba oti? Awuuba ki? Takitegedde. Nagambye genda maaso. Wabula bannange. Senga n'owewange atambulamu okujagira okwo. Abakazi ssebo baagala. Ono bamutwala. Nojja n'ononekera mu bizinga kumba omukoddomi anoonya Sezaala eyatutte emmaali ye mu kaseera ak'akazigizigi. Sezaala, Sezaala! Onkoze otya munnange? Ate ggwe nedda ssebo, manya ye ssebo, ate nedda ssebo. Yoyo munnange omutabani we, omutabani ki? Yaye bannange ono mu gwe gwe ye gwe bannange naye bannange mu baana bonna mu muwala wange najja agwa ku kasugulu. Kasugulu gwe gwe baguddeko neba naye gwe gwe njagala ombuulire wava ddi okutandika okusenyera ku mwana we kasugulu. Kasugulu neba ne ebya kasugulu bireke sezaala nze golasire bulungi noonya wempumuliza buzito noonya ntikkula. Nojja omuleetere eno omwana oguzize eno mu bizinga. Laba nno gwe baleeta. Bamulisiza enkolongo takyatunulanga bagezi. Nja kukuba. Gwe ngenda kubolima tojja kutereera. Tokuba mukube nga afazaali amaze okufuna essanyu. Okumanya nno n'ono naye taata alabika jjukira famire yaabwe basabi baleka baasaba essaala n'ekwata. Ono n'aba nga takyayingira magye kati lwagayingidde omuwala lwe bamutwala. Mbadde nsaba onnyambe onsonyiwe ebyemabega byonna. Ekinaala eri kipaaki. Eri bapaakinze dda ekinaala nze nabuukinze kwa tuddayo leero. Nkusonyiye obutakusamba, obutakuba, obutakufunta, obutakuyola, obutakwetikka. Kasugulu nva mu maaso. Okuva mu maaso njagala naye waliwo embeera etanzikiriza. Kasugulu. Bambi tuweemu kale mumpemu eddakiika 3. Ng'omanyi omuntu ali mu mbeera mbi. Oli waatuukira ogamba oli mumpemu eddakiika musezaala yamba. Sezaala bimuweddeko. Obanga mumpemu kale eddakiika emu akendeezezza. Naye gwe ekisajja koleko omanyira bumanyizi. Sezaala. Tala taata mumuweemu eddakiika gwe sinika. Sinika nnyo. Ngenda naki? Ono omwana ngenda naye oli wa mukisa nnyo okuba nti onnakubwa. Okubwa siganye. Waliwo ekisinga okubwa. Mumpemu buwi katono. Ngenda mukuwa ekidyeri balindeko taata. Okwogerako naye. Taata yasooka ne yeebu. Mumpe kale njogereko naye katono muba musiibule. Njogerako naye. Mumpe ogambe dakiika emu. Olaba bye nagambye ka taata muki oyo. Taata ono ddala ddala ono taata ono omutwe gw'alina gwe gumusaza ekkubo. Weetegereze kati kasugulu n'entunula olaba bw'atunula nga nawolovu. Yakyuse dda n'entunula kati. Bannange Katonda yakola omuntu naye waliwo awo ekibabi. Olaba kasugulu talina bigambo nnyo byogera. Kyendiko nze nkimanyi mukwano. Ebbanga lye mbadde naawe nga sitengerera ntengeredde ono ge aŋambye ayogera naye wano. Aŋambye ayogera yanguwa. Sifuddeeyo ekigwo ekimu tekirekeraawo. Kati okumanya bannaaye n'abakyala ku matooke batabuka ono olumulaze ebbogoya. Tugeeka tukoze tutya? Naye naawe omusajja alina engeri gy'azzeemu nga simusuubira. Tolingiza. Kati naye naawe bannange era bulijjo bwekuba ndi munnange siyingira magye lwe nga yingidde omusajja lwazze. Mpulira n'obusungu nze gw'olaba wano. Simanyi lwaki ŋŋenda. Kati obusungu tubuumuze tutya? Yoyo n'omuwala. Kati mbulira kye tuba tukola. Anti bo tebaba na bigambo. Tagamba nti ABCD. Kale katuzeeko ekikwasira bakyakola. Nanga nti era mbadde gakuba kati ku speed kwakutwalira simanyi oba obukakamu bunaaba buzze. Kati nga bwe nkugambye. Tusooke tuddeyo ewaka. Kati mbadde Kasugulu omuwala ye talina nno yenna, olaba amaaso gagamba yesi tugendeka. Nakwata ku buzito apima, ate buli dakiika eyongerawo weight yeeyongera. Ndi ku kyokya. Awantu awo bannange walina engeri gye walengeza omukyalo ono ng'empuuta ensiike, alaba butungulu bwe bubulako kati. Nekiramu. Kati asazeewo se badduke ku kitaawe. Laba bwatunula, amagezi gamuweddemu dda lwakuba amatiza yatasalawo. Kati oba oyogera yogera naye ng'okimanyi sezaala waatunoonya, anti atunoonya newaka gye okudda mpyayo. Kati oba tugende emabanga, tetugenda mabanga. Nangamba teekawo engalo, ng'alina akaleku nayiwako. Kati n'amubuulira obuzibu bwonna gye buvudde. Nayiwako nengira. Ono yamuwadde endeku, yeyalese obusungu bwalaba wansi awo bw'ayimiridde ati abadde mulangaatira. Kati omulangaatira oba obulangaatira buno tebunnaweweera. Kati mpulirira ddala. Ng'ate ensango gino kikazi kye atuuse ewaka nayiba yamugambye nti kitaawe amututte, naye obusungu bunzita. Wetegereze, wetegereze, bwe bamugambye nti ewaka taliiyo, azze amugoba, naye obusungu nga bundi bubi. Obusungu buno bugenze butya? Obusungu bungi. Ono atunula obusungu, ebigambo byono bye bingi. Kale naawe Kasugulu, oli ku kyakasugulu toyogera kyetuzaako. Kati ye omukazi awagambe ki? Kati kati engeri gye tumuduseeko, olowooza atadde waka? Tetulina kugenda ka tufune we kigwera eri waggulu. Jangu twambuke. Ogamba wa? Jangu tugende, tugende mu payini zivuge. Yamugamba tugende mu payini zivuge. Mu payini watera okubeerayo, tugende mu payini. Baasi laba okujagiira buzito bwa bwetissi. Katuba tuli awo awo bagga bagga yaleese omutawaana ku kyalo. Tukulinza ffe tuwe ebisumuluzo tugende. Obwedda baagala bisumuluzo. Kiki? Wadde nende ku y'omukazi wano. Kati nzize nayo, ate olowooza nzize nayo. Eyo endeku y'omukazi. Situlira ebirimu. Wulira. Oyagala kunywa ndeku ya mukazi. Ebintu by'otaidi. Namugaa ogenda kunywa ebintu byotategeera. Si ndeku. Nedda, eno ndeku si ndeku, buleko. Nze nze tibona tibona amaaso. Togamba sirina maaso siraba. Kadde. Oli gwe tusanze tabaddemu. Omukazi sabadde mukadde, abadde namwaladde yeefula bwefuuzi. Ate twala eri oyo gwe tusanze ng'agudde ku kkubo nga yeeyonoonedde. Mukazi abadde n'okukyumakyuma, twala eri. Wabula obutenyinyala nagwo mulimu mulala. Naye bannange mwana gwe tugambe kimutu, naye bannange bagga bagga. Kati ono yamutunulira n'amanya alabika yamwewenye namukadde. Bannange ebbulirwa lino ebbulwa liyinza okuliisa mukene. Mulimu eddagala. Awo ono yampadde eddagala, si walagi ddagala lyaki lyange. Kati era mwagala mbabuulire, wabula ono omwami alina olugambo. Bamugambe tabaako kyayogera, naye buli kaseera omumwa gubanga ogusumuluka gusumuluka guzunguluka gulinga mukeeka. Bugembe. Bugembe oli neiba wange Bugembe. Kati eddagala nze nabadde mmanyi byakusaaga nembawaako. Kasugulu muwadde ettondo naye ali eri apooca, mujje tulabe. Nanga ngenda balaga nti ekiri muno si kyamu. Okakasa jangu tula gwe nkugambye oli Kasugulu ali bubi, jangu tugende. Tolwisa mawulire, situkiramu ng'analaba ebinyuma. Twagala tulabe oli ajagajagajagajagajagajagajagajaga. Bannange kino tuli ku kinaayo kyani? Jangu eno, otambula bubi naawe olinga nte. Taata ali ku operation, operation noonya mwana. Kiki omwana wange mbadde mulabye? Namugaa naye omwana we mulabye. Omuwala abadde amutikka kumutwala. Kati mbuno simanyi amuleseza ekyombo, ekyombo kigenze. Kakati mugambe tugende tudde ku lyato. Eryato nze mbadde mbulayo. Kati simanyi oba n'okulinda kalindese omulenzi se bambuzaabuzizza. Sooka omumpeemuko nga tonamutwala, sooka enjoge. Wulira taata era bw'ayogera nga amagezi ge amangi nga ge matono. Gwe Sezaala owaayo otya muwalawo? Bayumba bwa muno ngezezzaako. Omanyi kale, omanyi wana enguudo za muno baaba. Oli bw'akwetako akayumba kamu oyinza obutaddamu mulaba. Era wano si walungi kubanjizaawo musolo. Kunyambako. Oli kasita aweta ekkoona erisooka toddamu mulaba. Naye senga abula. Wulira. Ekyo kibuge, ŋŋenda kugenda ku poliisi. Ekituufu ayogera ng'omukambwe naye munda mu ye alina ekizannya. Kubanga wandisoose n'oyogeramu ne Bugembe oyo n'omanya ensonga ye bambi. Kubanga kati ono yamuwa amagezi n'amugana naye yandiyogedde n'omukoddomi. Mukoddomi ki gwe twogera naye oyo w'embirigo? Omuntu angambye simanyi kanjogere naye kale musiibule. Ne ndowooza agenda otuwa essente ez'ekinaala. Gye ŋŋenda eno ate mbadde Mbadde nina wendaga. nkola eno. Ono amugamba agende banoonye omuwala. Gwe kamuzaala akulemereredde. Waliwo embeera w'olabira omuzadde ng'ebintu byawe kale genda. Naye kati oyo mukoddomi ki naye abba omwana? Teyaleka wadde ekikopo ky'amata. Olowooza omukaaliwa emisinde gyadduka si myeyazike magulu ge gamweyimiridde. Jangu. Jangu. Nga bayingira akabira baagala kuyimba ozambe. Kumbe operation. Operation jangu tulabe. Baga baga and advocates. Ogenda kulaba. Sigo wakama nti oyo omwami mbuno tayingira magye. Leero speed kwayingiridde akasiku. Kale singa abakyala babeerawo bati n'omuga akasiko naga yes. Mangu naye ekyo ni kiwa kati ate enjawulo ki? Hey! Ajjeko akabiko ndabye bulungi. Eyo obadde afupeti, si afupeti. Ako kabika mulalu bakayita. Bannange, bannange, bannange. Ekiri mu ndeku kirala bakiyita muleega. Kituufu gwe. Ekyo omwana W'ofunira w'oliira. Ono ko bakayita w'ofunira w'oliira. Ali ku WW nange nkonekitinga. Sikussa ku mulongooti. Sigati. Guno omulongooti baguyita WW. W'okateerako w'ofunira w'oliira. Ali nti, Kati iwe. Mulongi tugula. Ati ozira kuba na lugezigezi. Tutolereko katono baaba. Laba ono amaaso. Kijja tuleetera apatayiti ewasa. Mbe- Gwe. Tuwe. Mbayire nzira apatayiti. Ntolera katono. Baja- Katono baaba oziranga kuba bukodo, bukodo bwaki baaba. Oli mwaka- Tewagambye nti omukadde awunya. Bannange, bannange. Laba kiri eno. Mwe, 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 mwe. Awo ono yagenze ne rediyo mu nsiko awo mpulira music. Ono anoonya omwana. Anoonya omwana. Yasanga basibyewo. Omuzadde bw'atyo bw'akola loosi. Yanoonyereza wakyamu. Neiba. Wangi manda. Bakomyewoko. Muwala wange. Muwala wange bamututte neera. Kaakati neera muwala wange. Muwala wange anziruseeko omusajja. Ewazze omuwala n'omutwala. Ate kati omumbuza. Kale era omulenzi era atazaayo omulenzi. Kale omulenzi n'agamba mbu nno boogeramu. Kale agenza okwogera awo. Afubutuse ng'alina emipiira ku mmugu. Ate ng'alina emipiira adduka. Mubaddemu aka- Era mubadde mugenzi awo mukoddomi we n'ajja. Owulidde? Bw'azze era n'agira awo naye nga ani asezaalawo omwana amututte. Kati beera beesibiddemu bwesibizi. Olaba sezaala ono n'ababuuza guno gwe mutwe ogumusaza ekkubo. Eyo ekufulu bagisibira bweru kati abali munda baba bagisibiddeyo bati. Naye ke nkwatako ekyo. Naye ono ekivubuka kyonna akikwatako ekijja kundaba. Ate nga tokirabye. Tokirabye luli we kizze. Laba sezaala. Sezaala okuwumpuguma. Nze mundeke. Efirimu egenda maaso. Omugagga w'endeku. Kyokka no laba ono. Alinga gwe balyako amasavu. Omwana ali mu kintu tetunnawulirayo kussa kikkoowe. Kubanga kkuse wabaawo okubejjagala. Naye ono ye atabejjagalako. Tasobola kumala. Olaba. Tasobola ekyo mukiwulidde. Eh, kale era tasobola kukola ekyo. Tuwekuwena twakusabye ne naawe ozira kumpa bwadagala nkukobeire ompeeyo akatondo mboini. Eh? Omusaadha oyo ti wamagye, ndabanga wamagye, aye eyo magazini full magazini, ataddeko magazini endala. Obwo obusungu bwa RPG muna ndibona nti omusaadha oyo asumuludde RPG. Ono tutuge mutuge ade atuwe eddagala naffe twenda tube bakalamu ida ida tumboine mwemale. Naye ng'ekiri mu kasika awo waliwo emmundu etokota awo, yatadde olugalo okutwiga. Nedda nze sijja kufiira wano. Nedda nedda ssebo mpumuzaamu ne kamyanjokya. Naye naawe lwaki ondekera obusungu otyo? Ne bannange olinga agamba bulijjo amaanyi gamuterekedde ga mwaka gumu agamuwadde mu kaseera mpa. Nedda ssebo aya kadindako eddakiika nedda tudde gumu naawe. Obusungu bwo mbwagadde naye nange omazeeko ekyobuntu, wakyuse wafuuse ensolo. Bannange twekweke bwekwesi. Kati omukyala ono ku busungu bwalabye ku ono naawe tusooke tuddemu katono, nedda tujja kugira naye tusooke tulinde muleke omuntu akakkaneko leero nesi owummulawummulako. Obusungu obwo mbwagadde. Kaakati waliwo akomyewo. Mwami mwami ono bulijjo naye kiki ate watandise kunywa mwenge kyekyo? Ndeku yaki? Sinnakunywa mwenge nze naguvaako. Nagamba ove ku mwenge gulabika gwe gukumalamu amaanyi g'ekisajja. Sinnanywa. Kati watonanywa biki ebyo? Dino ndeku naye si yamalwa. Kyekirimu watandise okunywa ndayira okufiisa akanyajjange. Gwe nja kwokya amalevu. Ate waliyo amalevu agakwata ng'oluyiira bajja gwokya. Kati mulimu ki? Gwe ngenda kwekubira ate kinene bulungi ekyala kino ate ebikazi we kikulemerwa afadhali kikutuulako. Kiyinza okukuba oli n'ogaa kiki ekintomedde. Naye kati mazima kye tugenda okutandika otandise okunywa omwenge naga agumaliramu ddala embavu. Sirina bwe nkikunyonnyola naye nga kyetaagisa okunyonnyola. Kale singa nsiigiddeko eri n'olaba busungu. Kusiiga ki? Kusiiga ki? Ogutandise ogunywa munange mbono mukwano gwe nde ku mukwano gwe ono kyali wange just yagenze kukola. Kati mukwano gwange agenze kukola lwakubeera wakukirira waera eringitawo kati wensangira ekidomola kati amazzi awo tusangire nga nga ovakkedo omutali nsigo ebigambo bibuze. Nagaana emikwano egitalina makulu kati okifunye bubi. Kati batandise okuyigiriza omwenge emikwano. Ndayira towayiriza muntu kya mwenge just leeta tulabe ojja funa obuzibu. Kati simanyi oba omukazi wakeesiiga ki ekiddako. Eno ndeku Anti kati mukwano gwange agimpa zaayo endeku. Anti kakati endeku eno ya mugaso. Kale kankubulire endeku eno mbabadde bagimpadde ngitereke. Naye kati oyo atagiterekawo owaaye omugaso gw'endeku eno wonoogumanya toseke. Kuba bulijjo obusungu bw'olina ndaba endeku eno webeera kumpi naffe weba osemberedde obuwanguzi. Leka nkiteeke munda. Wulira kangi muterekere. Omukazi amubuuza ssebo lino tterekero lya ndeku. Si tterekero naye era tuterekawo. Namugaa kale. Mpuliriza ngo negenda. Wuliriza. Webukeerera ku makya. Sikia. Endeku yo ofuluma nayo. Oba si kyo n'ogirekamu ogenda sanga njasiza. Ha bw'ayasa endeku omusambwa tegunyiige. Bw'ayasa endeku omusambwa. Oba lwaki obusungu buli ku malevu? Jjukira amalevu gano ge galaga omusajja abuulukuse. Naye ate buli waba n'amalevu nga n'okubaako teweesobola oli munafu nnyo. Eh, nfuluma nakyo. Nfuluma nakyo nakyo. Enkya ku makya endeku egenda. Naye obwavu buluma. Naye olabira nti ab'omu nju wano obwavu bali bubi kateni eyo. Ebintu by'abakazi kyolaba gabazira. Kaakati waliwo akyega onkoze bubi. Ayayayayayay sezaala ddamu ojagiire, obadde ojagiire, ojja jagiira, genda mu maaso ojagiire gwe. Eh? Ono ye omuwala ye yawunze dda, taagala genda wa taata, ekimusibe wano naffe tukimanyi. Taagala genda wa taata. Kaakati taata obwedda agamba mbakwatirako mbasse, yabatuuza. Taata nsonyiwa. Taata ekyamazima emisinde gye ntutte oli muzadde osonyiwa, abaana tuli okwonoona. Bijiniza ku Naye ne nkubuulira ekireese obuzibu, naye obeera gw'oseka munoga muddeeyo. Owulidde? Taata onsonyiwe. Kataata oli muntu tetwagala kuba tukusobya. Yagambye we mbakwatirako mbasi, naye atunulanga ekyokulwanyisa ekikadde. Kati obuzibu buubwo omwana ate buli ssaawa eyitako ono yeeyongerako obuwanvu. Taata nze mmanyi bwendi. Tuveeyo mu kyalo. Ono ye tafuddeeyo. Oba obuwanvu bukoma maya. Wali ssanyu likole. Nze nabaga abakyala bazira mu ngeri nnyingi. Siriiwo. Nninda n'ensanga yeeyo munnange. Kaakati annyonnyola taata namugamba muno obuzibu bwatuuse. Navudde waka nga omanyi tukeera okuyiiya. Ntandise n'okutujjirirwa, ntujjirirwa, ntujjirirwa. Era mbadde nkusaba. Kati mbadde taata nkusaba. Leero saagala nziruke. Njagala munzikirize. Simanyi oba obusungu buno bunakakkana, naye obusungu bungi. Bungi. Taata saagala munjogereko ku kufa nga nfudde mugambe nti omwana yafudde busungu. Kintu ekyo kijja kuswaza. Kijja tuswaza. Ate ono ye munnange amaliridde okulera obusungu obwo. Obusungu ye bukumira. Sigenda kuyisawo bbanga. Taata sigenda kuyisawo bbanga nga sinaba. Era omwana ono nange mba njagala tukomewo tujje, taata tujje mu butuufu. Bambi taata mukkirize, laba yagumidde dda ebizibu. Ayagala ebizibu by'omulenzi we. Hey. Ayagala ebizibu by'olulenzi. Kyeboogera ge mazima, taata naye muzadde. Taagala labe munnange mutabani we ng'awalampa nte. Owulidde. Yawulira nga n'okukaaba muzadde, ate musajja amanyi Katonda, ate nga ne Katonda ekintu ekyo muwagizi kale nnyo mu mbeera eyo. Katonda muwagizi awagira awantu awo. Senga Bayibuli teriimu lunyiriri lwa muzaale mwale, lwandibadde museeka. Aseeka ayagala awantu awo, laba kasimayiro. Assalamu alaikum. Okirabye. Naye kiŋŋambye nti ekyakibbisizza omwana wange jjo. Wuliriza taata. Duse. Yabadde alina okkivuula. Nga taata amagezi ge amangi magumiikiriza. Kyawaze kitya? Ekibumba ekivubuka kyawaze. Kati ono yeebuuza. Kyabadde kitya? Kiki kye yabadde yawaze ki? Yalidde waga? Kubanga bwe nkitunu. Nange ntunudde mu butuufu nga ndaba ali mu waga. Mwana yalidde waga. Kati ekisa kinkutte. Ne bwe nnaakwate. Nanga ndabye. Ne nziza Lidiya. Ne bwe ŋŋenda Lidiya ne mmuzaayo. Kuba omwana ono Lidiya ndaze ku kuwaga kw'omwami we kwafiira. Kuba ne naamuzaayo era ajja kulinnya kava ne saakomewo. Nojja n'otu- Kati oba mmuleke. We basula. Kuba kati banne ne wootunula we basula, era kati bampadde obuvunaanyizibwa omwana mbaleetereyo kafaliso. N'akayumba ako mba bakaveemu, wulira taata. Ono taata sometimes oyinza omwagala. Kuba wabaawo omuntu akwasa emikono ebiri ne wabaawo n'akuyoolera endebe n'akuwa. Taata ono agabira mu ndebe baaba. Si nnungi. Wandikutte omwana. Ekyamazima omwana wandimututte kuba kati omuvubuka ku bwavu waateekako wagga. Tuuyo ogenze na kungamba nti Bugembe yanywedde yawaze. Oba yanywedde ddagala wanaakuttira omwana. Ekigambo ky'okuwaga omuvubuka ajja kutta omwana. Ogende nti omuvubuka waba yawaze obwenkanidde awo omulekera otya omwana? Oyagala bakubira essimu nga bakusaba za bujjanjabi? Kiki nti ono bamusimbudde ndi bamusiimudde ndeka muntu kyokka nga yamumuddiza yageeka amumuddize baasi. Ah, nedda nedda, ah, nze nakwesabidde ne naawe ne nedda bugembe ndeka obugembe naga naye kale jangu kusiimule ku ntyo andeka ntuyanire ebweru kazi nzigwereko eno bannange gwe nodduka emisinde wakeetolola eneetolola abiri oyagala lwabiri mu lumu vaako nedda bannange omuntu nno naye asimbula n'adduka n'ebyenkya nze nedda ebintu kale nyongeraamu emisinde esatu esatu gyokka ku mulembe guno olwawo okulaba omusajja nga ddala ŋŋwaŋŋuli beebo eŋŋwaŋŋuli yiiyo batolabanga ku ŋŋwaŋŋuli yiiyo olaba eŋŋwaŋŋuli webeetunula nkwegayiridde keetuddeko omusindo omulala gwe mujja tuddukeyo gumu nedda nedda banne nze mpulira njagala nagaana naye nange ate n'ekisa kinkwala naye saagala nedda nze sirina gafa abantu banagamba ku ntaana yange ndi nafudde kinti oli yadde mukatizi nvaako sisijja kati omuyayako oyo okwegayirira nazzaawo mukulule kati wulira kibooko mundaawo kati musoga ne munne okirabye wali ekyo sikirabangako njagala bakindabe kuba kakati ffe omwana omulayi wakati ku kyalo kuno ala batuvumaavuma bagamba mbu simanyi tolina waaka naye omwana alina waaka baaba nze ndabye bwe nti nempulira nga n'olutiko lummera ne ŋŋamba oba omuyaye ŋŋende mumusikeyo naye nga nange kennyini bajja kungeya bwe nzirayo wabula musoga omwana kyendabye kuba kuvuga mbalaasi obugere buzimbye mpulirira kituufu kati nga bateesa ne musoga balina okufuna endeku ekyama kiri mu ndeku kati bamwagala omukaire omukaire omutamiivu omukaire niife otwa kati baagala mutamiivu kuba ye yawadde oli endeku omutamiivu odemye muna ida muna munandye ida ida otuweereza eddagala eryo lya nakitembe twenda nakitembe yaye kyona kyotuwa oba namunwe oba nakitembe wabula tetwenda ndiizi gwe kati kyetulabye oba ono omukazi alemeddeyo ono alina endeku gwe tuba tukuba kubeera naye atunulanga okukubwa tujje baba tujje tumupige oli naakatu akalimu amagezi tujje muna tujje tumukube basi gwe wankoze eki wankoze eki kikye wankoze nagambye ettondo kati ettondo we liba nga lino kye lireeta ye bannange nze omuntu atakoowako nabaaki lwaki wandookingira mu butakoowa njagala onzizeeyo afazaali mu butayagala mu butasobola nzizeeyo mu butasobola kuba bajja kunkazaako erinnya erya kiira wakaayana gwe wakaayanye wano tonzijaako waya sikubangako oli mukwano we ngenda kukuba saagala kulwana naawe njagala onzize mu butasobola bannangira obutasobola naye buno obusungu buntamye onna banywanyi baŋŋamba owaayi muzeeyi wabadde ki kati buli waayita ettooke liwaganya buli wamu laba olutalo wansaba muno gwe nakuwa nvaako alla wulira busungu we bunnuma butandise n'okuluma asigaze ekizibu kyange ekizibu naye gwe tekyo kyonkoze tewandikinkoze tewandiŋŋambye kunswazaswaza bwenkanida buli lunaku buli kadakiika kayitawo awaga kati ate waga atandise okwewaganya ennyo ne waatalina kuba aswala abantu bamwogerako omusimanyi yalidde omulondo n'emmwanyi. Nkukolimidde gwana gwe. Naye kakati okusabiriza nno nakwo erudda kibi. Musaba buli kimu ne musaba kimu ne bajja bakubatega obutwa bw'embwa. Ekyamazima ono omwami tuyinza omusanga ng'alina ente y'omutuuze gy'abuzizzaawo. Ate ye ente eneegamba kijja kwogera kimu mmo. Kati tugenda okudda eno. Bano bajagala. Nyabo, oli bulungi? Ndi bulungi kiki ate? Omukulu gy'ali? Alazeewa. Agenzeeko wa? Alazeewa. Bw'aba kugenda kwe. Ate ku mwalo gye tuva ku mwalo taliiwo. Tuva ku mwalo tetumulabye. Nze nabagaye ku mwalo jakiri ono olaba yalungudde. Yamanyi kyatuddeko awo. Katalina kye? Mmwe basiru. Mmwe musugumbiriza omwo. Kati njagala mumbuuze ani, mumbulire ani atandise okuwa bba wange omwenge. Ani yaleese ekiteeso? Ono nono ani awa bba wange omwenge ono? Manya nze. Mutegeera. Muyina amagezi. Tetutegeera, tetwagala kutegeera. Kumbe ono alingiza mu nju. Ayagala endeku. Ebyayiga okutamiira. Nze ntamiira. Olingiza ki? Kiveeko naye tuyambe tukebereko ku ndeku yaffe. Tuwe kale endeku yaffe. Taliimu. Tetugirina, togiremera ate. Tobanga naye wategedde omugaso gwayo. Teliiwo yagenze. Leeta endeku. Togaanira ndeku eyo ky'ogikaanira naffe kye tujagaza. Alizaavuke. Bagambe teliiwo. Teriimu endeku. Tuyambe bambi. Naye naawe tuyambe buyambi. Ndi nayo. Wabula bannange abaana b'obulenzi baagala okuba abatemu. Awantu awo gwekeera ku makya ogaye bugambi nti nze nnina muleego. Tegeeragana kwe kugiyingiza ate mugenda ogiyingiza. Baagala obboogerako ng'abatemu. Kisuubira nti mweri. Nedda yakaleseeko ak'okunywa. Kati senga otwadde endeku naawe alina ke yaleseemu. Nti nno agenze nayo. Agenze nayo ku makya. Jjukira endeku abadde alina okutambula nayo. Eriyo tesinga yatuukidde yaffe. Endeku twamulabye. Endeku weeri togamba teriiwo. Talina gye yagitutte gamba okodde okodde wadde. Saamu tajja kumbulira nga Kati kanjinoonye. Kanjinoonye kuba namugambye agitwale agituwe. Alongo. Kebera ne mu kitanda. Uli wamunoonya. Agireeta. Nga mugikwatisa maddu. Ndeku ki gye bakwasa amaddu mulindeeko. Katugirekere ono. Kati ono gw'oba owa. Kale laba okweswanta. Musoga agenda kukyalira omutala mulamba. Tugende kammese. Yamugaa tugende kammese. Ayagala kukkirira kammese. Omwenge yali yagonsonyiwa omusajja. Kati mwagala kuddamu mwonoona bisirusiru. Kaakati endeku agibawadde yalowooza omwenge guno gwakwonoona bba. Mujja kummanyi. Nga si ya buloolo. Bwe muddamu okutamirira eyo ne mutamirira ne ku bba wange mujja kundaba endeku yammwe ngibawadde. Kumbe abawadde amaanyi. Kati laba nze nsooka. Lindako ettondo limu nze abiri. Ettondo limu Musoga ayina amaddu. Bannange Musoga. Kebere wansi w'ekitanda. Ayo weewaana weewaana lwaki. Mbono yaleese amagezi ag'okukebera wansi w'ekitanda. Mbeere nzira. Mbeere nzira. Owaye. Anti waliwo. Togamba nti oli mugezi. Ogamba otya ni gwe mugezi nga nze wendi? Nani? Lindako. Nagambye Nagambye endeku tugire kati ate tutandika kayanire wano. Nedda ssebo. Nze nsinga obutaba nagwo. Leka tusooke tulabe ebipimo ebirimu ojja kweyira nga mulimu tofaayo mulimu. Kati mpa eyange emaali tugikwata mpola. Labako bulabi. Gwe Kawompoli wankwe. Wabula baaba. Ono tamwesiga, ayinza okukwata endeku n'adduka nga gwe bagoba. Batwala okuka Katonda ajja tubonereza. Era wandyamu olukwe, wandyamu olukwe. Aye era leero Sinze obanga tojja kulyamu. yakajjawo, sinze yakajjawo akataaga. Mbu yamulyamudde olukwe, tamwesiga. Kankuwe leeta tondyamu olukwe, sijja kululya lukukayire. Gezi oluli olukwe nkukolimire, sisobola olukwe nalugaana kuba sisobola kulya lukwe. Kali ale ndya olukwe gwe. Yeirala. Okumanya yaddala. Sisobola endeku yeeno. Mutima. Nze nagamba katulina oba tukwatagana, n'agitunuulira nga ye yagireeta. Oli nga kyekyo. Ojja kugagamba okumumwa. Musoga. Eh? Nali yaddala. Yeirala. Emali yeyo. Yeene oligino. Mali ya. Oli gino njiraba yeyo. Na Kati engeri gyogambye, kati tutandika tutya? Yeekola etya? Agenda okulwana oba oku Ku ekintu kino naye naawe otunula n'ozaamu nyugira, oneetegereza nnyo. Owulidde ab'omukwano boogera muno, omuwaddemu ku space awo, naye gwe olinga atakiriiko. Ennyonyi ekyamaanyi. Owulidde? Nze kansooke nka. Kati mbadde njagala nsooke nkakozese kuba musoga saagala nedda. Awo nawe nja ku. Leka nsooke nkakozese, gwe oba oddako. Lwaki gwe gwali Lwaki gwe sigwa? Nze nsooka nenkulaga. kukozesa naye Musebo, gwe oyagala gwe oba nsooka? Lwamaanyi. Kati bwe nsooka, lwaki oyagala ogwe mu bintu byotategeera? Ye gwabitegeera. Musogo ojja funa obuzibu, nja kuwa endeku eno ozimbe bulala. Leka nzimbe oba nzimba. Nza okujja. Gwe onoosobola ng'ozimbye gwe obuzibu okuzimba ki? Nze. Nedda ssebo, nze ndeese amagezi agagijjayo. Eha nga tuva Kati bwogwa mu buzibu buki? Buzibu ki bwengwamu bwotagwamu? Lwaki gwe oba oyagaliza n'otabunjagaliza? Nange njagaliza ku buzibu. Ipe. Gimpe endeku. Nedda. Ate Musogo ojja kulwala ndwale. kwera mu byakulwana. Mba ku maaso. Mpe mbende ku. Kati ogenda okwetegereza. Mbende ku. Musoga. Va ku Endeku ereese obuzibu, endeku ereese obuzibu, ebyenfuna byataama. Musoga yali mwogezi, kumba omusambu ogwaleeta endeku. Kaakati Jjajja nkulabyeko wano, olazeewa? Ono ajja anoonya jjajja yamuwa endeku. Olazeewa jjajja? Jjajja wa mukabira, jjajja nadda. Obwedde oli kati jjajja. Jjajja. Ekintu kye nakoze. Jjajja, nakoze ensobi. Ebintu wali biri eri. Jjajja, endeku ya Bikola. Bikola. Eddagala lyali likola. Omusajja takyakaka. Naye omusajja namuwaako ne mutonyezaako, yasunguwala nnyo obusungu. Byogenda kubonaabona. N'agaako oboneebone olabe. Nakugamba eddagala. Nakubuulira eddagala ndikoledde ggwe, bali nali sibalaba. Lwaki munyooma nnyo emisambwa? Wala. Jjajja ngenda kukola. Jjajja, kati nkoze eki? Kwata endeku. Genda oboneebone. Bwe nagamba kwata endeku ogenda oteekeko waki wawooli yabassaako. Kati genda owulire ekikolimo. Ah, n'olaba nakiraba. N'otunuulira ekirerya. Jjajja wuuyo. Hey, jjajja olengera jjajja kampawaawa. Kati ono agenda okudda endeku oyagiresse. Onzise, onzise. Yange ebintu byange. Nagambye endeku girekaawo, naye mukazi gwe wagituddewa? Olina olugezigezi, tobanga oginonedde mu butto oba amafuta. Ogamba nde. Ogamba kino ekireku kyo. Mukwano gyo. Gino mikwano gyo baginonye bagende banywe kwete. Naye oba Kale wulira, endeku si yakwete, ah. Yange. Endeku. Ne baba. Era bazze wano ne batwala Yange. endeku yange. Ya. Waŋŋambye yaabwe. Kati nawe Kati ate ndaba nokkaaba oyagala. otya? Mukazi gwonzise. Endeku. Endeku nagambye erimu ebyewuunyo. Waŋŋamba. Waŋŋambye endeku ya mwenge. Onzise. Onzise. Ontemudde, ontemudde. Endeku. Endeku eyo erina ebyewuunyo bingi. Eyo. Byewuunyo ki? Lyaffe lyakutte. Mwabaddemu eddagala lino. Eddagala lyaffe. Ddagala eryaffe erigenda okukola ki? Ebadde Erigenda otutereeza kubanga ennyumba abaddemu amadinda okuyingira amagye, naawe okyancamuke. Nasisinkanye. Endeku musamba gwe gwa Omusamba gwe gwampa endeku. Gwe gwagimpadde. Nga Bannange. nga yegenda otereeza amaka gaffe, bino byobeera muno mu nju ne tubeera nga tuzanya. Kyova olaba n'emmere ate takyafumba. Obadde okimanyi nti abakyala wabanga wakaawe tewaliiwo lugono, ayinza obutafumba nga tewali lugono? Buli kintu n'oyagala ngo. Kati ndowooza olaba ono weyamanya asubiddwa olugono, yakaaba. Natidde oggi. Nadde saagala kubuulira. Kati omukazi yakaaba nnyo ng'alinga gwe baagiwa. Abadde mwalimu ebyaffe byonna era abadde lyeri atabudde neyiba yaye olususu awulira muli olutengotengo. Kale wulira okusubwa alinga asubiddwa ennyama ya ssekukulu. Awulira afa. Kati tukoze tutya? Bannange bikola kyokka mazima lwaki tewayogereddewo nti oleese eddogo? Abakazi bayinza obutayagala kubaloga naye bw'oba ologa awo bakukkiriza. Genda ogibajjeko nga tebalewulira okusuba bannange omuntu kati era bannange yenze abadde afunye omukisa era nze ngugabye. Kati awulira n'obusungu bumukutte buli wamu era bumukutte kutte. Busungu. Basi. Musoga jangu. Nja kukuba endeku yange eriwa. Tonyola n'oli bw'atyo bwe yatandise. Tonyola. Eriwa. Ono yagitutte aliwa. Ne mugende wange ne mujjayo endeku. Gwe naawe lindamu. Oli bwakunyola bunyole. Sooka olindeko mwemale. Kugambye endeku. Njagala ndeku. Ikakana, ikakana, ayonyiize. Ikakana obusungu. Ndibono yenda kundyola bwakigwo munna. Iddamu amanda. Sooka olinde ikakane. Sooka olindeko ikakane. Ikakane. Endeku eriwa. Endeku eriwa. Onzirukeko. Nkute oyagala kudduka. Endeku. Leka naawe. Leka nkubuulire. Ssebo ne mugenda eka ne mujjayo endeku. Musoga saagala kumanyira. Bannange odeemye okukakana nkukobeyire oyikakane okobye nti be. Kati mbona oyenda bwakunfuutula. Oyenda bwakunfuutula. Nzira kyaliwo. Sooka olinde ku. Linda ku baaba. Baaba oli muntu yino. Baaba ndi muntu mwino. Leka baaba ebintu by'engwala ebyo tiyenda bintu bya ngwala. Tujje mpola mpola. Baaba ontayire bwajeeke. Ontayire wajeeke baaba. Basi. Kati nno ono yakatute tetumanyi oba banywa kanywe ajja kanywa. Naye kiki? Kakati gwe kafuluutira ononye ki? Eddagala ery'obukufuluuta nalifunye. Tomalaako nejuza n'ogenda n'ositaatinga emmoloka ogikuba ekisumuluzo emmoloka olumala okutokota bw'oli n'oddaawo n'ofuluuta olinga gwe genereeta ogukadde nze genda nzize n'embavu. Tolina mbavu zaamu emirundi emeka nga nkuwa chance ate omalaako maanyi. Genda tonkooya. Togenda by'ogendako. Kati nze kugambye ebikola biibino. Nzize ne toolbox. Ensonga nzikubuulidde luli kale waaliwo okuba byasindika njake tegula kola otya. Kati yamugamba ndi kansooke nkuwe kasente. Kati omanye ebyabakyala bw'obeera oyinamu kasente wadde oli nsindika njake era atwala ssente ne bakusindika n'okukutira awo ye n'atwala akasente oba okukuta gw'omanyi. Saagala ofuluute, sigenda kufuluuta. Zino kyendeese eno toolbox njesiga. Sigenda kufuluuta. Naye nze ebyokufuluuta byebeera awo omutwe kutunu. Nkugambye sigenda kufuluuta. Ngenda kukuba empi ggwe kasita ofuluutira mu kikolwa. Owulidde? Gwe okola kati ntunulanga okufuluuta. Nze kubaga abasajja bangi abali eyo naye gwe oli byakumalira lisaakumalira budde. Nze n'obusente bwo nja bukuwa. Tugende. Ono alabika waakaduuka. Ojja ng'olinamu omuliro ofuna wokakkanira. Omusiru yanywa kanywe. Kati kanywe n'overdose. Gwe nga siwuliramu bukambwe, nywedde katono kanyongere. Bannange, bannange, ono anywedde ka gwe firimu yiino. Nagambye director Busuulwa tukyagenda maaso, oluvannyuma tuula tugenda okuddamu namba 7. Wewewe maama, maama jangu, ebiri kitundu teginnaggwayo baamu. Nedda ssebo, si ka sente. Aa, nze twagambye short, kati oli mulongo times fa. Obusungu bungi. Nengera bannange ametumbuka yeye, nauona amepiga saluti hiyo juu, hiyo saluti hiyo juu. Wapana wapana, kimbia kama unataka ondoka we, bamudiza sente. Wetujja okutandikira ekitundu ekyokubiri, tubagala nnyo, akume.